Abantu mu kabuga ke bulaga ku lugudu lw'emiti yana basudde misanvu mu lugudu luno nga beemulugunya olwa poliisi eruddewo okujja omulambo gw'omuvubuka afiridde mu kabenje ka pikipiki ezisomereganye n'abalala ne bagendera ku bisago. Boda neyekuba neyabbali naye obuzibu bwetufunye obulesa ekitundu kyankana ye poliisi okulwawo okutuuka mu kitundu ngate bagikubidde abantu ne bamalawo essaawa ssatu babayita mujje banaye mutuwa obuyambi nga tewali abantu ne bava mu mbeera ne baziba ekkubo baddukanye olinekoona baliseemu disi yampusi ali nagira poliisi erwawo. Omusasi waffe watuukidde mu kitundu kino ng'abantu bagenda mu maaso n'okutaasa abalala abadde bafunye obuvune okubaddusa malwaliro agaliraanyeewo wabula ng'eno babaganyeyo okutuusa poliisi lw'ereese kabangali yaayo ne batwalibwa e Mulago. Abantu basabye okuwa emmotoka ya poliisi ennawunyi mu kitundu eky'Ebulaga. Akulira poliisi Ebulaga Allen Kyomuhendo awabudde abantu okukomya okuzuula emisanvu mu nguudo kubanga ate kiyinza okusajjula embeera. Si kirungi kubanga oba oyinza okubanga oziba oluguudo ate nefuna akisidenti endala. So mbegayiridde mbasaba abavuga bavuga obulungi. Asibina bayina emmotoka za buyonjo bulijjo okuyambako poliisi okutwala abafunye obubenje mu malwaliro olw'ebikozesebwa ebitono poliisi by'erina. Aba takisi ab'emmotoka kubanga waliwo akabenje bwekatyo bayambeko poliisi okutwala abantu mu ddwaliro baleme okuziba ki baleme okuziba luguudo kubanga baba bakozingamu accidents. Abud Mwonge yakusakidde gwe nkulabukedde TV.